Mpuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nketta mu bizinga. Bwe twafundikirira embeera yo Omuganda gy'agamba nti bwali bumaze okubeera nga buggayeggaye era nali nkyali ku nkeesa lukya ng'enkoko y'omutamiivu, kubanga olwo lwennyini olunaku nali ngwibiddwako ekyekango n'omutawaana omunene oluvannyuma lw'okubeera nti nali neesanze mu katuubagiro k'omulambo ogwali gusobodde okubeera nga gunneerippako nga kw'otadde okuntugumbula, era n'ekyakomekkerera mu byonna kwe kubeera nga gwali guntumye okugufunira ekinyira. Naduma mangu ne njolekera ewaffe we nali mbisuubira, naye kyambuukako okubeera nti ku olwo saasangawo n'ekimu, era nga bw'omanyi embeera eyali ey'okuddirira mu kaseera ako kwali kwongera kusaggula. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokusatu eky'essuula yaffe ebyetere bingoba mu kibanja. Nasala mangu olusalosalo ne nziguka mu lusuku lwa mulirwana. Eyo nno nafubotolayo kasense ke nasooka okutubira nako ku misinde nga nkayita akanyira, naye okugenda okukeetegereza nga kasense. Wamma ggwe n'enfa ekkabyo, era navaawo ng'emmeeme neebisse. Kyokka mba mmalako nti olusuku akanyira ne kawamatuka mu bitooke Kinyana Mpindi ne we nnali. Ne ŋŋenda nako akalanduko. Tuba tugenda nako tutya ekisaakulubba era nga ntunudde waggulu ng'enkanga, omuyiki ne gundippa amagulu gombi, era okugenda okwezimuukiriza nga neetandagidde dda gw'okuula amalungi mu mwenyango mwenviira era n'ennyindo enywedde. Wansi saabandaalawo, naye okugenda okulalama mbu ndaba akanyira nga neeri katutte siriraba. Namaga amaga wonna naye nga lya malere. Mba nkyali awo nsitamye ku bbibiro ly'olusalosalo ntongojjedde, ne mpulira nga basaanukudde ebyuma by'embwa engulu ku lusozi bijja bikompolera mu lusalosalo era nga byerambidde ddala mu lwo. Okusooka nalowooza nti bayizzi be bajja battunka n'effumbe, naye ebidde bwe byantuukako nga siraba ku muntu n'omu wadde embwa, wabula okuwulira amaloboozi g'ebide, emisinde n'okuwuuna eby'embwa. Amaaso nagasimbako enkondo era n'amaloboozi gampitira ddala mu kirenge, naye saalaba kintu kyonna. Kyokka ng'okuvuga kw'ebide kuli kumpi n'okwesolossa mu kibira, ne mpulira okwasiira nti, "Ayya! Kwata!" Amaloboozi ne gazimirira ne gagenda nga gaseebengerera mpola okutuusa lwe gaasigala kuwulirwa mu matu. Mba nkyali mu kuluzoolera ne mpulira ekikalabuka mu ssanja emabega wange. Namaguka era bwe nkebuka gye nakuba eriiso nga ku muganda Ssenkaggale w'essota ekkulu, ekkankada, eggangayivu, lijja liraaka n'ennimi zirasira. Nali nkyegungumise naye ngenda okulaba ng'obwanga lireegedde ddala mu kituleze we nnali, konze lekooti. Oba lyali liri ku lugendo lyalyo, oba nga lizze kwewogoma kibeerengulu kya musana, ebyo nze saalinda kubyekkaanya, wabula naddamu kakokola tondeka nnyuma, era okugenda okuddamu omwoyo n'okujjukira nti mbadde ndi kugwa binyira ng'olusuku lwe nali njulekedde lunnengera nkoona. Nayongera okunoonya n'okusaggula ebinyira, anti baalugera dda nti asiika obulamu. Nga nziguse mu lusuku nga lwa munaana, erinyira ne liwamatuka mu lulagala ku kkono wange. Wamma ggwe ne tugenda nali akawulugumu nga twebiriga era nga ffembi tutakabanira kutaasa bulamu. Twali tukyagenda tungatunga tutyo ne tugguka mu luggya omwali abaana nga bazannya. Bwe bandaba nga tuggwekerera tugenda tubbinkana nalyo, tebambuuza kyenva ndigoba olukeremette lutyo, wabula banneegattako bwegassi, wamma ggwe nga gubula asala.
olwogo olwo lwa kiikyo kuba vaayo eyo sikukuba nga lwe lwogooma. Tuutwo olusuku tuluvuddemu tuyingiridde ekisimbira kya taaba tukiyiseemu. Tutuuse mu keetereekerero k'ebitooke eby'ettembo omwo n'ekinyira abaana mwe baakifumbiikiriza ne bakikomya ku ssekalootera. Nze nno olwo nali mbagobereza maaso nga sikyeyinza era nga n'essuubi ery'okukikwata litandise okusirika mu nze. Bajja bakibambye, bakireebeesa, bakikutte erudda n'erudda ku busammambiro obw'empawa zaakyo. Nzijukira nga nninga ng'eyakibakwakulako obukwakkuzi nga sibeebazizza n'entema emisinde ntere entambirira eggeege. Natemerera, nasennyenta, natebaateba okutuusa lwe nagguka eri ekikekenke ky'omufu. Omufu yali atudde asikondoka, asinda ate nga bw'ayiriitiramu ng'enkoko erwadde oluyiro ate ng'erudda n'erudda waliyo omukazi amuwaniridde. Bwe namukwasa ekinyira ne yeetaakuluza ku baali bamuwagise n'akotyonkoka nnyo n'awejjawejja nga n'endusu bwe zikenena, n'ateeka ekinyira ku mumwa ne yeeraalika nga bw'atema emyasa egy'omuddirirwa. Yagenda ng'agwirira emabega mpolampola n'oluvannyuma yaneguka n'agwa eri n'alambaala. Teyaddamu kunyeenya wadde okusinda, wabula yabolooga nga bw'afuuwa omusaayi. Mu lubuto lwe nga mulimu ebitokota ebiduuduuma era n'ebitulika biddu. Ku nkomekkerero ebyo byonna byasirika era amangu ago abakazi bonna ne basaanuuka ng'enjuki ne bakuba ebiwoobe ng'abamu bwe beetujja amagwo n'okweggunda amakonde mu bifuba ate ng'abalala bazingidde emikono ku mitwe. Saalinda kulaba bisingako awo wabula nzijukira kuzuukuka nga ndi ku ndiri. Omubiri gwonna gummenyesemenyese, omutwe guzunga, emmeeme entawuka n'ezaalimbwa ekkanzu nga busenso. Okwandibadde ng'okunyaamuukanyaamuukamu twasibamu byanguwa nga n'ekyo ekibanja tukivaamu. Ensimbi ezakigula zonna kabuti, zaafa ttogge era nze alinda bandidde ekibanja gye simanyi nnyo. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tujja kufundikirira awo essula yaffe ey'e11 weekoma. Tusisinkane mu ssuula ey'e12 n'omutwe ogugamba empologoma eneekuusaako. Akuume atakuumira mpeera.